Kifaananyi kye njagala okiraba? Kansala abadde ki? I'm here with Apostle Professor Simeon Kayua and Mrs. Simeon Kayua, pastors. Who turned my home. The military and the police came at my place alleging I was armed, and it seemed like they wanted to plot or fix guns in my house like they did to the Honorable Kyagulanyi Ssentamu in Arua. We condemn these incidents and right by the military. It is not right, it is unconstitutional, and they should not invade our privacy. If they want in any way to arrest a member of parliament or summon a member of parliament, they should write to parliament, and I will be summoned, and I will come wherever they want me to go. Even if they need me to take them to my grandfather's village, I will be in position to take them. So I want to condemn the acts by police and the military of raiding my home, and the other colleagues of mine who they allege are having military attires. These are not military attires, these are materials of the National Unity Platform. These are our symbols, and this is what identifies us away from all these other parties. We put on red, we put on the red berets, and if at all they think the red berets are part of the military, then the military officers should try to put on our red berets. We have explained to the world and clearly told them that the symbol is what defines and separates us from those berets of the military. We are not going to be cowards, and we are not going to be intimidated by what their aim is of intimidating our families, to make sure that we stop demanding for accountability and also to keep this government in check. We are a registered political party, and the intention is to make sure that they intimidate whoever is in the field, and with the ongoing registrations of our party members to get cards. They intimidated my wife yesterday. She called me and told me there are military officers all over the home. They sieged off the whole area, and our neighbors have called as well, complaining of what went on, which is very wrong. In any way, if the police ever wants me, like I saw Afande Onyango saying on TV yesterday, I'm at home, they can always find me here. They can summon me through parliament. I'll be in position to take myself to police. We are law-abiding citizens, and we do not have any case. If at all they think we have any case, let them summon me, and through parliament, I'll be in position to go to wherever they want me to appear. But if it is not so, then they are doing everything illegally, and we are not going to accept it. Neither are we going to allow them to continue intimidating our supporters, our leaders, because of the political climate caused by General Museveni. General Museveni, you cannot intimidate us. We are not going to be in fear. We are going to continue to check you and make sure that you are accountable to the people. But as well, we are going to do everything possible peacefully to make sure that we restore the rule of law in Uganda, as well to make sure that we overthrow you in that seat, because it is because of you that we have, that our families, our parents are passing through this intimidation and trauma, because you want to make sure that you scare hell out of us, which we are not going to accept. Well, I'm informed by my wife that they came in with around 50 military officers and police officers
even with those that were not in uniform. They pushed her in, and they told her that they wanted to go to my bedroom, specifically because they had some angles they thought I had ammunitions. So they went under the bed and they asked my wife, forcing her to kneel down in my bedroom and asking her where I put the guns. I want to remind General Museveni, we do not have guns. We have the power of the people, and it is those people that are making us powerful, because what we advocate for is for the people and for the good of Uganda and for the rule of law. So when my wife went in the bedroom, one of the military officers, who was very rude, I'm informed, told her to kneel down because she was asking a number of questions. They told her to kneel down and ask her where my guns are. I do not have any gun. If at all they gave any gun to me, they should come and get it. If they did not give any gun to me, they should not expect any gun in my home. After that, they wanted to plant something, I guess, up in the ceilings of my home. But my wife, I want to thank her for being bold enough, for refusing them to go to different parts of my home without her. So I want to, in a special way, to thank my wife for being bold enough to stand firm, to make sure these unlawful officers who had come to invade my home did not plant anything. So that is specifically what happened. They came in, overturned everything up and down, but with the will of God, they managed to get nothing. These are just, they got shoes, just like normal shoes anybody puts on, but now that the military thinks that every type of shoe is theirs, then they are coming after every shoe. I'm a supporter of one of the rally drivers who puts on a black ovlo like I do, and I normally go and watch him. He took my black ovlo, they took my black ovlo that has their symbol of the Uganda flag, because I'm a patriotic Ugandan and I love my country. So I have a flag on my black ovlo. So they claim it is a part of the anti-police terror something, and they are alleging these are police uniforms that we use in the night to terrorize people. They should come up with evidence if at all they think my face has ever appeared anywhere in terrorizing the people around the communities. But then as well, we are asking for accountability on those people that have lost their lives, and if they have any evidence connected to us, then it should be clear, and they should put us as the law says. And those that support the NRM government put on even military attires, and their houses and homes have not been invaded like they do to ours, even when we put on just our party uniforms. This is very unfair, and it is because the regime intends to use it as a tool to intimidate us. But as well, we have seen those artists and that support the NRM government put on typically army uniforms, and they are moving on the streets of Kampala. No one touches them, no one questions them, because they know that they are supporting the regime. So literally they are above the law. So government cannot come out and claim that we put on army uniforms. These are not army uniforms. We are not intimidated. We shall be ready to face the law. But as well, to Afande Onyango, maybe he has Nyeko Dennis. He should prove to the world which Nyeko he has. He does not have Nyeko Derrick. I'm in my home, and I'll be ready to present myself anytime the police writes to Parliament, and they are welcome. They can come and we have a cup of tea, probably. But if they do not come with proper summons, and if they have not summoned me in the proper right channels, then they will not be in position to take me. We shall not fear them. I'm heading to the constituency. After then, I'll be having an afternoon committee at Parliament. So I'm still going to do my duties normally. And I wonder which Nyeko they are having. Probably Afande Onyango after here is going to come out clearly to explain to the nation where and which Nyeko he has. Yesterday at around 2 in the night, I also got phone calls that they were trying to find ways of coming into my home. That I had forgot. Yesterday at around 2, they were trying to find ways
to come into my home. And that is why I called a presser today, to make sure that the world knows I am not arrested. If they wanted to come and harm me and probably arrest me like they have been doing, beat me up, I think the world already knows that gasazeeko ewaka ewange nga bali abantu nga 50. Nabadde nakava ewaka nga ngeze mu lukiiko olw'eggaba olwa komiti eyabadde ezze okukyalira abavubi. Nategeezeddwa nti amagye ne poliisi bisazeeko mu maka gange era biri kunoonya emmundu wamu n'ebyambalo byago. Mukyala wange yankubidde nga bamutadde ku lawudi ng'afukamidde mu kisenge we bamugambye okufukamira, nga ŋŋamba nyanguweko mangu nzire ewaka, nga ŋŋamba nti amagye ne poliisi bazze nga bali mu nnyumba bakubye geeti, omusirikale wange olulingiza ne basindika geeti ne bayingira. Olwayingidde ne babaako ekipapula kye bamulaga ate kye batamukkiriza kukwatako, nga bamugamba nti search warrant oba court order. Ne bamugamba nti bo bagala genda mu kisenge kyange era bayina we basuubira we bagenda okujja ebintu bino. Kyannaku nnyo nti ebintu bino bye babadde banoonya tebabisanze, naye tuyina information nti nga bwe bakola pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu Arua we bamuteekako emmundu, singa bansanzeewo mwandiwulidde musango gwa mmundu, kubanga mukyala wange we yabadde abatwala mu kisenge ng'akkiriza, kubanga kwabaddeko Osi station w'e Kabalagala, we yakkiriza okubatwala mu kisenge bayagadde okusigala mu lukuubo. We bayagadde okusigala mu lukuubo n'abagamba nti bwe tuba ffenna tetuyingira sigenda kuva mu lukuubo, mugende mweka mu kisenge. Awo nno bakkiriza okugenda naye mu kisenge. We bagenze mu kisenge, we babadde batankuula ebintu, n'abuuza lwaki ebintu ebimu babisuula tebabikebera bulungi. Omusirikale w'amagye kwe kumugamba afukamire. Omusirikale w'amagye we yamugambye okufukamira kyava nkubira essimu okuntegeeza biki ebigenda mu maaso. We tuba tuyina omusango gwonna ng'omubaka wa paaliyamenti, nsuubira nti poliisi n'amagye biina era bimanyi procedures mu ngoberera enkola ey'amateeka mwe biina okuyita, okuwandikira olukiiko olukulu olw'eggwanga okulutegeeza tunoonya Honorable Nyeko olw'omusango guno oba okumutebereza okuba na kino. Awo nno ne nesitula ne ŋŋenda ku poliisi okusinziira ku samoni gye baba bampadde mu mateeka g'e Uganda nga bwe gagamba. Newe baana beetaagisa nze kubatwala mu kyalo kyewaffe eri jjajja wange nga balowooza gentereko ebintu. Singa bayita mu makubo amatuufu nja kubatwala, kubanga ge gaba amakubo amatuufu. Tetugoberera amateeka era tetuyina kintu kyonna kye bagamba kyabwe. Nategeezeddwako nti babadde banoonya ebyambalo, baatutte engatto zange eza Django ne batwaliramu ne ovulo yange ya bbulaaka nga bagamba ya anti-terror unit ya poliisi. Naye olw'okubanga bo baawukana n'omulembe, buli we balaba engatto ng'eriko ekisika ekiwanvu nga bo balowooza nti yaabwe, bagenze mu maaso ne baagala okutwala engoye zange ebitengi ebya white nga bagamba nti nabo bya poliisi. Kati naawe Munnayuganda yenna anaayambala olugoye nga lufaanana empale n'essaati, kubanga ebitongole bya General Museveni bikyusizza uniform almost mu buli kala, bajja kutandika okuteebereza nti uniform ya poliisi oba y'amagye. Naye tujjukiza gavumenti ya General Museveni nti ebyambalo bino oba ne uniform ze twambala ezaffe ez'ekibiina, zaffe ezitwawula ku bantu abalala. Ekitwawula bereti yaffe eno gye twambadde ye ssimbo, ake kabonero, era oyo yenna alowooza nti munnamagye asobola okwambala baleti yaffe ng'awoza yiye, then bandisobodde okwambala ku yaffe, awo nno ne twawula oba yaabwe. Naye etteeka lirikkiriya ligamba ssimbo ye yawula ekyo ekyoli n'ekyono.
ffe twambala kale myufu oba twambala ovule myufu kubanga bamakanika nabo balina ovulo ze bambala ezitaliimu kwawula mu kala, naye ate ffe kala yaffe yeye myufu. Bwe tuvaayo ne twambala engoye ezifaanagana wansi ne waggulu teziba zikula za magye. Se nno tulowooza nti olw'okuba nga tugenda mu budde ebyobufuzi ebyobukulembeze wamu n'ebyakalulu, gavumenti etandise okukola obukodyo bwayo. Mu kitundu kino kyennyini baakutte kansala atwala ekitundu kino Katuluntu Godi, ye bwe bamusanze ne Bereeti ewaka, naye ndowooza babadde bamanyi era nga bagassegase. Nalabyeko ku charge sheet ebataddeyo ku mikutu gyabwe egy'emitimbagano egya poliisi nga balaga bannina era nga balaga abantu abamu babasanze n'amasasi, abalala babasanze n'ebyambalo by'amagye. Naye ate ffenna tukimanyi bulungi nti ennaku zino poliisi ne gavumenti n'amagye bikwata omuntu omu ne bimuteekako emmundu ne biteekako charge abantu 15 ne babakwata kiyerogano ne bonna ne babagatta. Ndowooza kyekyabadde ekigendererwa kya buli lunaku lw'eggulu, era babadde shuwa nti ndi mu mikomyo oba bazze waka kunkwata, okunsiba oba n'okungattako emisango emirala. Naye nga minisita wa defense ow'oludda oluvuganya, shadow minister, twategeezeddwako era tulina information nti balina ekigendererwa ekyokulaba nti bakwata bannabyabufuzi nga babateekako emisango gino egy'enjawulo okusobola okubaziyiza okugenda obulungi mu bantu baabwe. Naye ate ne exercise gye tulimu ey'okuwandiisa abantu baffe olw'okuba nga abantu bagijjumbidde banoonya engeri y'okulaba nti bakanga abantu obuteewandiisa. Ndi mu maka gange, poliisi weba enjagala ewandiike ebbaluwa ewandikire paliamenti esobole okugenda yonna gyekoze eki gyempise, kubanga procedure za paliamenti bwe zigamba tetugenda kukkiriza kukangibwa na kutambulira mu mbeera ya kutya. Tetugenda kukkiriza magye na poliisi kujja kukanga famire zaffe, kubakubira amasimu, kubakangakanga, kubanga sente ziba ziganye kati nga balowooza kye bayinza okugondesa omutima kwe kulaba nti bakukanga era bakuteekako entiisa. Tuli bantu abalowooza nti eggwanga lyaffe lirina okufuna obukulembeze obulungi era enfuga ey'amateeka. Ate eyinza okuba y'ensonga lwaki twajoyininga obukulembeze ebyobufuzi ne tutasalawo kugenda mu nsiko nga bwe baakola emyaka 4. I have also written to the Minister of Defense and of Internal Affairs demanding an explanation on what happened to me, on the intimidation, humiliation and harassment they did to my wife. I have also written to them and also demanding an explanation on all the raids that are going on. As the shadow minister, they should come out and explain if this is the Uganda they want to see, where political space is denied, where intimidation is the order of the day. But as well, they should come out and explain to Ugandans, especially when we are not in parliament at the moment. These are issues I would have raised at the floor, but now that we are in recess, I demand answers through a written formal letter that I have addressed to them, and also explained the situation that they took my family through. These are very sad moments for the country, but especially to attack family members of a particular individual, to involve them in the work they do, in the service they do for the nation. I would not think that they would wish this for their families as well. Nga Minister ow'oludda oluvuganya owa Defense ne Veteran Affairs, nawandikidde Minister avunaanyizibwa owa Internal Affairs n'owa Defense olunaku olwaleero ku makya mbawandikidde nga mbasaba okunnyonnyola ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga, ne mbakootingira etteeka lye balina okuyitamu singa baagala omubaka wa Parliament, naye ne mbajjukiza n'abo abantu be bamenye era be balumbye olw'okuba nga babagattika mu misango egy'ebyobufuzi, nga balina okuvaayo okunnyonnyola eggwanga oba lyebo eggwanga lye bandiyagadde okulaba. Batadde ku nninga era ne mbasaba okuvaayo okunnyonnyola eri eggwanga kwabo bonna abakwatiddwa
mu kikolwa ekyokwagala okukanga ffe ab'NUP oba okutuziyiza okugenda mu maaso ne exercise gye tukola okuvaayo okunyonnyola eggwanga. Tetugenda kukkiriza oba tetunaffe bennyini tetwandiyagadde bakyala baabwe n'abaana kuyita mu ebyo bye bayisa mu bakyala baffe n'abaana baffe. Mutabani wange baŋŋambye yalabye abantu nga 50 bonna bonna nga bajjudde n'atandika okukaaba. Omwana ow'emyezi 7 bwe baba basobola omuteekako ekyentiisa. Iffe nno ekyo si kye twagaliza famire zaabwe. Tetwagala bakazi baabwe bajje babasange mu nnyumba babafukamize olw'okuba nga balowooza omuntu omu agaanye okulya ssente zaabwe kati balinamu kakabukasi. Twagala okakasa eggwanga nti kuno okutiisibwatiisibwa kwe tuyitamu n'okukangibwakangibwa n'emisango egyo gye tusuubira gye baagala okutukattikako olw'ebyobufuzi tebigenda kutukanga era kutujja ku mulamwa gwe tuliko gwa kulaba nti tukyusa gavumenti eno mu mirembe. Ffenna tulabye abo baminisita ba gavumenti wamu n'ababaka nga bambala ebyambalo eby'amagye wamu n'abo abantu obuntu abawagira General Museveni nga bambala ebyambalo eby'amagye. Naye tulabye n'abayimbi ababakolera gavumenti ya Museveni era babawaana ne babasuuta nga bambala uniform ez'amagye zennyini. Naye tulabye n'ab'NRM nga bambala beret eza yero ne ovolo eza yero. Abo tebakwatibwako. Kyannaku nti bo balowooza nti bw'oyambala emmyufu ate nga yekkala yaffe ey'ekibiina tebajja kutukangakanga era bajja kututiisa. Basooke bagende balumbe amaka g'abaminisita abo abambala uniform z'amagye olujjudde nga tebannaba kulumba baludda luvuganya n'abantu baffe n'abakulembeze baffe mu bitundu eby'enjawulo. Tetugenda kukkiriza kukangibwakangibwa. Tulina baminisita betwalaba emabegako awo, tulina abayimbi betuzze tulaba ne kati abambala uniform zennyini ez'amagye abatakwatibwako. Etteeka teriyinza kubeera nga likwatako bamu na bamu. Etteeka lirina okubeera balance. Naye ekyenjawulo ffe tetwambala uniform z'amagye. Naye eggulo ku ssaawa nga mu 8 ez'ekiro nategeezeddwako nti babadde baagala okujja okuyingira amaka gange kubanga babadde bagambye eggwanga nti bannina mu poliisi nga baagala okunkwata ekiro mu mbeera enzibu ddala oba okuntwala nga bankubyekubye kubanga ensi yabadde teraba okakasa ebyo bye balimbye eggwanga nti Honorable Nyeko bamulina mu mikono gyabwe. Kyannaku nti poliisi terina intelligence emala, bayinza okuba balina Nyeko Dennis oba Nyeko Joshua mu kkomera ng'olwo nno balowooza nti balina Nyeko Derek omubaka wa Makindye East. Bazze wano bakanzekanze famire yange ku ssaawa 8 ne baddamu okwagala okuteekawo embeera y'emu ez'ekiro. Nze nno mbagamba bwe baba banjagala bawandikire Parliament nja kusobola okujja yonna yonna gye bampise nsobole okujja. Bapimye muto wange anzirako ku ssaawa nga 5. Bamupimye nga baagala okutegeera wawaali ne bamukubira nga bamugamba tuli wano ku kasomero okumpi naawe Honorable alina ssente zaatuwadde okutukuleetere mu kiro ku ssaawa nga 5 ez'ekiro. Olwo lonna bakola ki? Bampima wawendi basobole okukwata muganda wange basuubire nti yagenda okujja okonkona ewaka ewange bamugulire. Eyo enkola yakiyeekera. Oba onoonya Nyeko tonoonya baganda be, tonoonya mukyala we, tonoonya mutabani we, onoonya Nyeko. Yita mu procedures entuufu. Afande Onyango we muba munjagala muwandikire Parliament nja kusobola okujja. Naye bino ebintu by'okukangakanga abantu oba baganda baffe oba abantu abatwetoolodde nga mulowooza olw'okuba nga tuganye ensimbi kati musazeewo okutusiba, awo nno mwerimba. Era vaayo ogamba abantu Nyeko kigoolina. Nyeko Derek ye waali wano akyakiikirira abantu be ab'Emakindye. Ensimbi kize muganyizo mwogerako. Mwogera ku kyensimbi simanyi sente zemuganyi, sente kize muganyi. Tukirabye wano emirundi mingi nga tuvaayo nga tuvumirira enkola ey'enguzi. Naye naffe bennyini tuyita mu kusoomozebwa okw'enjawulo kubanga bagezezaako okutugulirira nga nno nze bagezaako n'okungula obuwumbi 2, obuwumbi bw'eggwanga 2. Paka n'olunaku olwaleero tuyina abantu banamagye n'abakungu mu gavumenti abatutuukirira nga baagala okutwogeza
okututwala ewa General Museveni oba nga batugamba tukakkane tubeere mu byobufuzi ebya bulijjo normal politics nga bwe babadde babitwala tugane kutwala nsonga z'abantu serious. Ensimbi zino nno tuziganye oba tubakubye ekimmooli emirundi mingi naye ate waliwo n'obusente obujja ife nno tuli kirini tetubukwatangako oba ndowooza ekyo kibabojja omutwe okibabojja omutwe ne basalawo okutandika methods eziri mu aggressive okulaba nti batukangakanga batusikirize okwogera n'abo abantu tomanya abalina offer ez'enjawulo ze batuleetera. Bad morning for Ugandans. My name is Chirumira Hassan, the Member of Parliament representing Katikam South. I'm here to stand in solidarity with my comrades, my brother, Honorable Derek Nyeko, especially on what happened yesterday when we saw military raiding his privacy, his house, looking for guns and military clothes and maybe other army things. Very unfortunate for our country that after 40 years from the Bush War, we are still experiencing barbaric activities of this military regime. If there was any doubt that we are still in a military regime, this is clear evidence that no one is safe. They are going to come to your houses, they are going to plant guns, they are going to plant everything they want because you have refused to give their money. Very unfortunate for our country. As leaders, we detest these activities by the government and by the military. We all know that rules are rules and rules must be respected. But if we are having bad rules, no one is going to respect these bad rules. We cannot expect government. If they want Honorable Nyeko Derek, they know where to find him. You cannot raid his home, his privacy, his wife. I mean, really, as leaders, we are waiting for Parliament to open and we present this matter. We ask questions to the government because we need answers as to why this barbaric activity happened in the house of the Honorable Nyeko Derek, Uganda. Erinnya yenze Chirumira Hassan lukalidde nkiikirira abantu ab'ekatikamu. Olunaku lwa leero ndi wano ne comrade munnange Honorable Nyeko Derek okumugumya n'okubeera nga ate twebuuza ebibuuzo ffenna lwaki ekikola kino eky'obutujju kyatuuse mu maka ge. Ffenna tukimanyi bulungi nti bino ebikolwa byaliwo mu biseera eby'ekiyekera. Myaka 40 tusevudde naye ebikolwa bye bimu ebikyagenda mu maaso. Nsuubira nti baakikoze kubeera nga bamutiisatiisa oba okulyawo okugezaako okubeera nga bamukomako mu bukulembeze bwe. Kikola kya butiitiizi era tukivumirira. Kyannaku nnyo nti abantu abali mu gavumenti bagoberera amateeka. Amateeka era tulina okugagoberera we gaba malungi. Naye ate amateeka amabi tetujja gagoberera. Tujja kubeera n'emputu nnyingi nnyo biteekateeka ebyo bibateekawo. Bw'oba onoonya Nyeko Derek tomunoonya nga munyeera. He is a member of Parliament. Write to the Speaker of Parliament nti njagala Nyeko Derek omubaka wa Makindye East. Tasobola kukubula. Naye bino ebikolwa eby'okujja mu maka gaffe nga mututiisatiisa tetujja bitya. Tujja genda mu maaso nga tubalaga ekyokukola kuba ffe kitwagala kukomya bikolwa ebyo eby'ekiyekera y'ensonga lwaki twagala okubajja mu bulungi. So bantu mmwe byonna gye muli mwebereremu ate ne bakomredi mwenna abali ebyo. Kino ekyatuuse ku Nyeko Derek naawe kigenda kujja ewuwo. Why? Because they want to intimidate you. Tubakakasa nti tuli bagumu